nyo walwe kaluwe chamu wetumadiru gendo funa mafuta okuongera mu digi engeje wali ya wasirifu atenga digi ya mafuta kake endedi wanuzivayo muyaye na ya jaye mundu nga rajijayo nga kumaru na ya jijayo nga ninja tugena masu nga ninja wajayo ninja ku na ya wajayo wakadara katwa nalaba kudewa subiru ukujia mafuta buli omwe wango wino kore ya dare nyo ukuleka ntujia mafuta wano buli jetu wa wasirifu mwe watu na yulu wakumatu wasirifu lutena ntiyera likiri demu naga tuwegendeleze nyo katu ingira u walibanga luo obuzimu walinga luo abantu be bejanga kama mafuta nega wakati ita ina guwarabie no homu ate wasirifu aino mguwa rubanto mark 4 ne mundu ya uneota mwanene neka sawa ne mark 4 nawa ne rubanto nabira no mugogogo ntusone nabira ne chiboko ye gonda gonde mguwa ikulanga chiboko atenga yamba dechi chikauboy lieutenant ye Brad Johnson lieutenant Kakun tugena maso alagira muntu nsorowe ebikwaragana nebyensingo muntu nsoro gwasosa kubanga tegera bulungi kicheba ino okuzaako lwaki bulijjo tufuna amafuta ku lutu eno wasirifu ha ogenda okulengera nga bwayingidde udda obusajja bwe buliwo ate twagalawo amafuta buli serious NVA nakalyawo komando kiyaye alinga muntu usola awedde emirimu kiyaye obusobwe bwambalirira jangu ine byange jangu jangu ine olina ebyange leta taleka biso ya M16 Belnet nwalengo seda modulendo nesa idi endala ha kumbe balaga jaride bakuuma bakadda nalaga bubiri bujja bwetaga minyolezo bas bwina AK-47 mchaka emudu nka bata wana baya sana itau lieutenant kikomando teri kerere ayayaya ekiri eno bungi bwawambye dda abadde ku mafuta bubatulugunya ababadde ku mafuta nze yaludde ku mafuta agawa buli omu kakati bano bakyamu empizi kaba mu livansi ngumiki kabutobuto ki bamyaka metisi mukulu munne naye amuyisanga musanji we buli omu alina ennugu ku munne lwaki afaanana bubi nayokya ayokyeza omuntu bannange petroli wabwe gwe babokyesa kapitaini waba Vietnam mukka petro omulala babuuza ki mulu Vietnam arao ala kautenant kiki kino laba ekintu banange banange omuyaya ina wakadala omuyaya ina wakadala lieutenant lieutenant banange aduka aduka apiripia wona apiripia wona mbirimbiri wona apiripia wona mbirimbiri wewe hey.
kuru twaduse enzita gye basse mukama wagirabye laba muyayi laba muyayi alinga akulidde mu Vietnam nga akubabaduyi anapiripya kumbe anapiripya negana M16 eganye wona piripya wewe wona piripya wona piripya wona toroka wona mbilimbili akalina akalina bubaya sana fande alaka lieutenant na akalia ukuda keno tainamu neisa ya china maji nebajuzao anajaza wana ataka reta rugezgezi aranzo kubuza gorodi ya veirawa gorodi okay. Gorodi ya ruwa sure. Ukakasa gorodi kumbo mwalu ruzungu wa inalutono na ye na terimbozi ya gorodi hawa yeye wata aranzo kwesika mtena tenawi abu zenu I know we're hearing that you helped us. Masaja amanyi nti tuli wano era mutuyambye mino tulagirira. But we're committed to what we believe in. I wasn't the first time. Sigwe gusose era bwe batwadde bajja bakola. So sorry about your friend. Muno naasonyiwa ku mitaani mikiwano gye egitasodde kuwona nga tunajja. Take care of yourself. Mwekume bulungi nnyo. Mwerabirire. Nabe yongerayo. Newaliwo obubuzo obuzo obwakaabye ng'oli talinayo kyamanyi ku gorodi ate ng'oluzungu yabadde alina lutono waliyo kwekengera wano basajja bakuba emundu baagala gorodi ogenda otuuka ano nga wakomya mwane badde tutataya omugezi yona asinga pikyawo mwana gw'osookayo okay. Kale kale mwana kangirewo engira mwana kikole gwewe kakikole kasita omugezi waabwe akikola bonna bayigira ku ye n'asoka agitwala eno n'agitwala eno alanula piki ezo piki otamala jiranula tekola kyoyagala kale iyo spot gwe nagisawo kuno nayagala sokadde mwana muje kasita akakola oyo abalalo bazibazi bakuba mwana bajigize nenja kugenga laba ekajja ya bakyaye basooseyo afande ebintu bino nagamba siri mulungi ku piki twagala tujja ne helikopita naye kale afande kanfe ku lulwo n'omujasi n'akakola omuyeyi abatadde mu bidi kadi afande ku afande naawe ogamba kinaawe abaana bajja tunyooma lwaki tetuzitwala lumu kasita ogamba if you say so afande wa babanda n'afande wa komando ye kyekyo maama nyabo gwe batwala kye bayita piki wali batwala kye bayita piki ogwobugwika road block k'aba Vietnam babanga abatatadde road block linda okulengera omuliro guteta misana omuliro gwegujjudde wano naye nebagabana enfo kudigizaabwe no kwebagabanira enfo nebayingira lutenant nayayingirawo nga kibanda mujasi naye maama basalinkiriza olusalinkiriza basalinkiriza olusalinkiriza eno kyebayita ettemu abasajja bana ba Vietnam bakitegeera bulungi nnyo
era balumbanga akaalo konna ke balumba mama bebo bazembakomyewo namukadde olwalengera okwetegereza obulungi ng'alaba lukedde ekedde ebanga nkuba baze tumunendeza kubayamba baali bakakumanya nti munadaddi okunona abasibe kyekyabakubisiza abapulizona omuyaaya awulidde naga nti waliyo omwami omu ayinza okuba nga ayinza okutuyamba okumanya bya gold nti wa ti devils gold naye nga walabika okuba bakyamu kifo kye bayita devils goldnja kumanya ebyabasibe mwana twaga kumanya goldmadde nga munonya bantu bammwe mwana mwana nakimanya nakimanya bera tuzanyisa buzanyisa nawe mwana bagenda tulyanokitole kimwana tufiire ababulo batuba nomwana ku bintu ebyo bitalimu fe batubuulire obaeriyo golo oba terigolo baana bana basiro abiri batubuulire kigenda maso oba tuleta mugolo gondi tuli mumatwale g'abalabe era mubalabe mwennyini mwe muli golodi era mukimanyi anaafuna tunafuna wekisa fena ate fena tutya naawe fetwagala golo mwana abafunako kakyali tugende tufune golo mwana fetugenda mu devozi golo tetugenda mu basibe abaye besikyanga muzeyi bamutaddeko mbwomu abatwale abalaga wali golodi bate balike tugende amatuli egolo tugende wamma nga basalo bagende eri golodi tebagala genda mu byakununula basibe ebyabba buzaabuza ebyo ya laba muzeyi no gwe baleese awo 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 ebyenfuna wano omuyaayi tomubuzaabuza ayagala agende alabe golodi tumugjayo tutya ku piki ajaako mwana kyekyo mwana golo ateekwa okubaayo eno bagenda okulawaliyo emimuli gino egitazikira ogenda okukebera mwana tugende one essanyu bas ye muzeyi ne bamuwerawo gentlemen are you looking for something bakulumi nakye munoonya mubatwale mubasibe era babanywereza obo bamafiya bona babanywezeza kyokka e lutenant kyaliko yagenze ne muzeyi omulala babalage kampu erimu abasibe bakyaba ate enti tontwala mwana omuyaye tamanyi nti byakuwamba kwata jaketi ya njakulinya gwe nzanyira ku basikooti gwe njakulinya babaleese tebamanyi nti byabasibe bamanyi byakuwe banyolaba muzeyi ali ku matiritiri awo awo nze nzirayo kulima tosindika naawe oba ofungafunga tonsindika kale baana bange oba bino biki bye banderedde leero bano abaana mwe muli baawa bano bayeekera batalina mpisa undisciplined rebels savu ku sport bana takacheza na mimi
ata gwe kyali gwe singa tebanfunze gwe mwana nalikulaze tayakigwe naga olina okutuukiriza title yo Hell's Angels mumagombe mmwe mbalabye bamalayika be magombe bava mu Los Angeles naye nga bayita ba Hell's Angels kati bali mu Vietnam firimu bagiyita namu Angels aweva Vietnam, Los Angeles. Oli ajjako Viet, n'asigaza Nam. N'ajjako Los, n'asigaza Angeles. N'akola taita eyo. Kati nno lutina ati ne musajja ebali eno. Oba abimanyiire ebyeno bya mbirigo. Basajja n'obagamba abantu bakulu naye ne badda mu byekyana ekito. Tunaabanunula ate tunaakola ki? Lutina nti. Ewaatu abasinga omumanya nti muntu wafujjo muvubuka oyo talinnya wano e Vietnam waliwo obuzibu nassa mukyemba kiki badde bamanyi giwunye lutena nti ono wambirigo wakufaafagana n'aduyiye buli kiseera era badde amanyi lubazi kakati kuyiyangeri ki kyetugenda okukolamu olulumba lutenant yakulembedde n'omujasi we saako ne munakyalo security eri tight security eri tight oyina okugenda waliwo oyogera nnyo alaba omuyayi kiki ekyo kati tugenda kukola tya kyetaaga tya we mwana muyayi nawe kitole kinawe nawe tetuli kirimita bwana ekalira bekiyayi mwana kyota bakifunze nolimu amagezi enja kumakya muvaayo wano yalina bondi yaabwe muzanyisa omuntu alina bondi yo gye bakulirizingirako naye mwana kakono mwana kakasiza kati nze nagambye mwana naye muyaaya awedde emirimu lutenanti ono oba muzeeye muki si mujasi si muyaaye kati uno alina byakulwanyisa oba tokyamuyita munnakyalo wuuyo kwata mbadde mwana nabadde awambye kasitiki gulunedi nesooka ettege zino nebasooka batege eno saidi yonna bugenda okutunula mbuti bugenda okutunula mbuti kati omanyi omujasooka era ng'akutta ekkubo ng'alinga agendako mukinaawa naye ng'ayingira baraksi y'abadoyi uno lutenant muyaaye nga bwokiwulira muyaaye awedde emirimu kyokka abantu beekaza anoonya eki gweba buli mukuumi ali awo buli mujasa aliwo atya omujasa ono kulunaze yekka nga omanyi omuntu abeera ku mulirwano nga temukwatagana naye nakeera najja gundi mwe bannaayi kati wunaze era muzeeyi bo bayise ebbali nze tomutwala eyo ono munno omulalu alumbi obusajja ajja kuweretera emitawaana muzeeyi muzeeyi mpola twetoloolemu naye okwetoloola ebweru aleseeyo abo babiri ayingidde abasajja bali mu nsi
ayingidde omuyaayi konfira ku byeya kikawuboyi bannaye bamukutte ekifo bakyetolodde bakitezetezedda kyonna bannange bonna abayaayi baweddemu amaanyi omugezi waabwe akedde nga z'okukyala ekiri wali afande n'avaayo ajye yeerolereko Lieutenant Calhoun Dr. Agaye najimudiza customs well owaayo oyise bulungi ku nsalo yaffe tebakebedde bulungi abakebera you are my guest oli mugenyi wange era oli safe now Lieutenant tugende kati Lieutenant bring me Calhoun I'm a busy man